Kati president ensonga zonna zonna ensize belindiridde okumanya kuba nkuba kyeyo gwa bazimanyiko prosesi y'okuzza omugenzi lumu Ibra yafiira ku beach senyonyi gye yafiira abantu bangi abafiire Dubai olaba mwe mumanyika abo bokka naye kumpi buli wiiki tufuna wano family egamba nti twafiirwa omwana waffe ku mu process bweti naddala Dubai okitegeera bulungi so ensonga ezo ez'omukulu eyafiira ku beach nkyazeetegerezaamu kuba waliwo ensonga z'abantu nga babiri ze mbadde ndiko waliwo omuwala yafa yafira Dubai yao waliwo era n'omulenzi yafa era ne yafira Dubai okitegeera so z'ensonga za bantu babiri ze mbadde ndike ennaku zino so sifuna nko famire yo kuntuukirira era bwe naaba entuukiridde nja kwogera ku nsonga eyo nabona banakkiriza ndeete ensonga zaabwe mawulire nabo nza kuzongera abantu beebuuza lwaki bulwabeerawo omuntu afiiridde Dubai bantu bangi nnyo abavaayo okwagala okusonda ssente mbu bakomyewo omulamu naye ate bw'aba mulamu nga yeetaaga kyakulya nga tebavaayo yes. Tulina pulobulemu emu nti abaganda baffe baagala nnyo emirambo okusinga omulamu okitegedde bulungi akukanziriremu kamu tulina nnyo pulobulemu wano Uganda abantu baagala nnyo emirambo okusinga omulamu bakwagala oli mukesi mukesi wali nga tobaako kyoyogera awo baagalawo nnyo naye gwe bagambe bugambe nti wendi wano neetaaga kino I remember na postingako omuntu eyataaga air ticket nga yeetaaga air ticket kuva bweru kujja wano naye bwe namupostinga siyinza kugamba nti waliwo yampa wadde 10 bo baali banja abakiraba likes wali ne comment na biki awe bakoma ne gwe bagambye nti neetaaga sente bwe zityo omuntu ono wamalirizanga kwazitaddemu nga nzazitaddemu kane ngamba imagine singa omuntu ono simutaddemu ticket n'afiira ebweru bandibadde bangi wano okitegeera baagala nnyo okunyolwa n'okulaga nti kikibi nnyo naye nga tebasobola kuteekawo effect yonna ku nsonga zonna za kukitangira otegeera abantu bannayuganda mbalaba bulungi nnyo kati kaakati process ey'okuzza omulambo wagitubuliramu nga eri expensive twagigattagattanga ne musendemera so process eyo eri miliyoni tubale miliyoni nga 12 omuntu singa afiire Dubai yawo kati omuntu okufiira mu nnyanja oluba lukola abannayuganda banne oba kiba kizibuzi omuntu okufiira mu nnyanja nawano bafiiramu jukira ezo oceans ziri ocean zebawugiramu e Dubai amazzi ago mangi era baba abawalabu tobalaba nga bagawugiramu ne bannayuganda nammwe gali amazzi ga munnyo okitegere kisooka ga munnyo tuvuga nti abawalabu bo balina ate swimming pool zebakola ki zebawugiramu yes wadde ziri baziyita beach bw'oyinza okuziyisa ku bubiiki bwa wano abantu kwe babeerabeera ne ziri beach enkole nti beach ne bakirekawo nti kya beach ng'amazzi olina gala bulabi ne gwe bamu basalawo n'agayingiramu amazzi ago si magere nti wano tojja kulinnyawo na wano tojja kulinnyawo abamu ojjukira baganda baffe bafiire Kuwait aba mu mazzi so beach ezo nazo zifuuse kattire Dubai inti bannayuganda bazigendamu gali amazzi gaba mawanvu gali amazzi ga ocean bazigendamu tewali a supervisinga kubanga amazima matuufu siga kuwugira mu bantu ne lwokuba nti abantu bo balina okulaga jjalira obulamu bwabwe n'agamba nti kanyingire muki mu beach eno kuba tewabaawo gamawanga abantu we bawugira awakkirizibwa wabeera very supervised process y'okuzza omulambo eba nzibu nnyo ne lwaki ate okuva Dubai ate kugwa omuzimu nnyo ate kati labayo process y'okuzza omulambo eba nzibu era yakasente naye okuva Dubai lwaki abantu bano abagendayo tebayitira mu makampani weewaawo waliwo neyeyafudde omulenzi yayitira mu kampani famire yankubidde so abantu bano abamu tebayitira mu maki makampani abasinga keesi zonna ze tuligestalinze wano ezisinga tebayitira mu makampani kane kibeerawo nga agenti bano bankutwalira ku buvist visa bw'omala okufa engeri famire yo gyeyetamumanyi yasirika busirisi kati bw'asirika famire n'ebeera eno neetegeera omuntu waffe yafa naye tebalina we batandikira ekyokubiri baba tebasobola na kugitresinga
tulino muwala gwe tulike ya file Dubai ba mutwalira mwebyo nkuweleza visit kola boti tuka ne family teina muntu yena gwe yogereza ganya naye inza kubatusa ku muna mboguli weguli nenge kitufu ne bifananye babifuna ndi yafa oshitegera bulungi kati mumbere yo family ye ino kukalinga cost season na ne family za wane naku bantu bagambo te bavive milioni 12 nokusukawo ngabapangisa muntu taina kyalya yeke mbakemba te milioni 12 kiba kinene oshitegera ate chokubiri e Dubai ya walona abagala okulira ku mirambo oli ategera ndio mulambo gudda nasala wondi yesi gudira 12 olonazi dumula ne zituka mu 17 olokubaye gala ketano bali ya Dubai mitwe jaba na Uganda jiku kuna digiti yake na akera bukezi kugama ndi ani ya fude oshitegera so kati mumbere yo mulimu na abantu batasasira ki families zizino omuntu taina capacity sonda milioni 12 boyongedde mu 5 kumirambo kwenyini kubagala okukolera amagoba so kati mumbere bwetu ensonga endala tewabawo protocol ntufu ku nsonga abantu bano bagenze batye bwero